tano olukiko olufuzo lwa KCC lwako nongo siza mutekeru nga myokugereka nokunganya omusolo gwa mayumba mu Kampala ogumanyidwa nga property rate nga guno gusolozebwa kuba nanyini mayumba gali mu kibuga Kampala nga basinzira ku nyingiza yaabwe okuva mayumba gasolozebwamu ensimbi n'ekigendererwa ekyokufuna sente eziyambako mu kuzimba ekibuga. Muteka lino bananyini mayumba bakakatibwako okulaga efuna yaabwe mu mayumba ge basolozaamu ensimbi kisobozese KCC okumanya engeri gy'abagerekamu omusolo ku mayumba gaabwe era okusinziira ku tteeka lino. Omusolo gulina kubeera wakati w'ekitundu kimu n'ebitundu 12 ku simbi z'okuŋŋanya buli mwaka era buli bbanga ly'omala nga tonasasula simbi zino zeyongera kukula buli mwaka mu ngeri ey'omusango teguvunda. Ekitongole ekikuŋŋanya omusolo ki KCC kigamba nti omusolo gwa mayumba gwe gumu ku misolo gye batunuulidde okufunamu ensimbi ezitwala ekibuga mu maaso nga n'olwekyo bannakibuga balina okusasula omusolo guno. Gavumenti yateekawo etteeka lino nti ennyumba bw'ebanga evaamu ssente oba esulamu bapangisa oba mulimu factory oba mulimu ki mubalirira ssente oba omubalirizi omutendeke ali registered eyawandiisibwa mu kibiina ekyaba surveyor mu Uganda ajja n'akola embalirira eno. Era bw'ajja n'akola embalirira eno n'atunuulira n'agamba nti mu mwaka ssente eziva mu nnyumba muno ziri bwe ziti. Akulira ekitongole ekikuŋŋanya omusolo mu KCC ezira sebuufu agamba nti bannakampala yemulugunya ku musolo guno tebalina kunenya KCC wabula bananye bakulembeze baabwe abali mu kubatuusaako amawulire agakwata ku ngereka y'omusolo. Si ffe twatunuulidde ennyumba eziyingiza mbategeezezza lino etteeka lyakolebwa Paalamenti era lya Uganda yonna era Kampala Capital City Authority si yeyokka esolooza ssente zino. Ono agamba nti kiyinza okuleeta emirembe mu nkola eno be bannabyabufuzi abagikozesezza okugula obuganzi mu bantu. Bwe twali tutandika okugulawo okwemulugunya kuno twafuna press conference. Press conference eno twagiteekateeka wamu n'Oweekitiibwa Mayor Sserunjogi Kawempe n'ayita abantu bonna n'ayita bannamawulire twalina media houses 18 ne babeerawo bonna ne banyonnyola abantu era omulimu yagukola bulungi tumwebaze. Naye ate ku nkomerero nga tutuuse we biggweera Oweekitiibwa Sserunjogi agenze ku radio ayogera kidi tutategeera bulungi lwaki. Meya wa Kawempe Emmanuel Sserunjogi ow'eddembe omu ku basinze okusimbira ekkole ne kuli agamba nti wadde ekitongole kyetaaga essimbi ezitambuza emirimu naye enkola yakyo tematiza ku ngeri gyekigerekamu omusolo eri abantu bekitwala. Gavumenti erina okukimanya nti no kibuga kikulu yakkiriza okukiddukanya erina okukiteekamu ensimbi n'okulowooza nti no ssente zonna ezinaddukanya ekibuga ojja zijja mu muntu oli owa bulijjo ekyo kikyamu. Omuntu kati omuzigo ogusasulira edduuka lisasula trading license edduuka lyagala lisasula ebisaaniiko edduuka lisasule property rates edduuka lisasule kaabuyonjo edduuka lisasule URA omuntu abantu kubagoba mu kibuga yenteekateeka oba. Sserunjogi agamba nti enkola eno singa teddamu kwekenneenyezebwa ekitongole kyakufiirwa essimbi nnyingi olw'enguzi efumbekedde mu ngereka y'emisolo. Kigambibwa era nze ebbaluwa gye nziramu okuwandiika kati yakwemulugunya ku bantu abaakola omulimu bonna babaleeti bababuulirizeeko ebizimbe ebyandibadde bisasula ensimbi ennyingi ennyo eziwerako baabisala ne babiteekako ensimbi ntono ebyandi bisasula ensimbi entono eby'abantu bagezaako okundowooza okubalansinga ensimbi ziri ate ne baziteeka ku muntu owa bulijjo kyesigenda kukkiriza mu Kawempe. Baabakulembeze ku mutendero gwa wansi nabo batuwadde endowooza yaabwe ku ngeri omusolo guno gye gwerekeddwamu eri bannakampala. Abantu abamu balowooza nti mu ntalo wano we balina okufunira ebyobufuzi naye tebakimanyi nti bannayuganda nabo kati bakuwu. Abantu bamanyi ekyokukola kuba kati olutalo for example lwabadde e Kawempe meya w'e Kawempe yalukolezezza ng'agamba ekkooti eveewo process eddibwemu yali ludda wa miliyoni 36 ze baamuwa yazikozesa ki. Ekyo tulina okukinoonyerezaako abantu bawule politics mu kuyamba abantu balina obulumi ubale ta demand notice za property rates nga tuze bagamba naye kesi singa tetugiraba kasasiro tumweyolera enguudo za kolansi zonna ezidda munda tuzeekolerako amataala tugeekolerako ku nguudo so tetulaba lwaki basasula ki basasula omusolo so sensitization teriiwo bulungi ne what comes back in return is not there people don't see. Okusasula omusolo tugwagala kubanga gwe guddukanya ekibuga
buli kimu kye kirina okukola kuteeka eddagala malwaliro amataala enguudo emyala gyaffe okusomesa abaana okuyola kasasiro ate kati gwe twateekako ssente kwegamba naffe tulina okwetereza twandisabye KCC wamu ne gavumenti bajje wansi baddemu bakole bu collections kw'obwo bu errors obwakolebwa basobole okukolektinga omusolo guno ng'abantu tebalinaamu bakikola nga bamanyi nti ekyo ekyabagerekebwa kye kituufu emirimu gyonna egikolebwa gavumenti ya wakati ku ne gavumenti ez'ebitundu gitambulira ku misolo egisoloozebwa okuva mu bantu abakola emirimu egy'enjawulo n'olwekyo buli munnansi kimukakatako okubeera ng'asasula omusolo ogumugerekebwa okusinziira ku mirimu gy'akola wabula n'abagereka omusolo kibakakatako okugoberera amateeka kuno okubeera benkanya nga bagereka omusolo eri mu bantu bagusoloozaamu. Zero Robert Nesweka Yongo, BBC Fina, Kampala.